Hello mikwano gyange mbatumiddeko nnyo mbeebaza buli wonna wosinzira okundaba. Amanya nze Alex Masaba, osobola kungobera ku Facebook Alex Masaba, YouTube Alex Masaba. Mbeebaza olwakadde kammwe kemuwaayo ne muba nga muwatchinga video zaffe zino, mbeebaliza ddala. Gwe mukwano gwange omupya eyakaneyongako kindly nkusaba naawe subscribing era osharingeko n'emikwano gyaffe video zino, osanga naye yandibadde nga agyetaaga naye nga oluusi talina muntu agituusaako. So olwaleero tugenda kulaba engeri gy'osobola okufuna mu 1 acre ya Robusta Coffee, engeri gy'osobola okuba nga olimamu emmwanyi mu acre emu noba nga ogifunamu ssente, era gw'abadde tamanyi engeri gy'osobola ogifunamu research yena muleese kitabo kiramba. Ebintu bino mbireeta to give you motivation, obeere inspired and osobole okubeera nga ofunako idea, osobole okuteeka ebintu bino mu nkola. Si ffenna nti ebintu bye tumanyi tugenda kubeera nga tubikola, nedda ba mikwano, nti kyotasobola okiwa muno n'akirya, kyotagira okiwa muno n'akirya. Ate nze abasomesa bange abansomesa about business and finance, enkola eyaffe egamba shared prosperity model, nti wenshalingako nawe byemanyi nawe osobola okushalingako ate ne mukwano gwo, then ate abalala ne batugamba nti omusomesa asomesa anaasomesa abasomesa, nti oli asomesa nze nange nenzija nenkusomesa, era naawe ojja kubanga ojja kufuuka omusomesa osomeseko abanno mu groups, mukwano gwo, banganda zo. So ensi tutambulira mu kusharinga, okugabana amagezi kyekigenda okutusobosa otutuuza ku buwanguzi. So olwaleero tugenda kutunuulira how to benefit from 1 acre of Robusta Coffee. Wobanga oyagadde okugirima, mujjukire nti emmwanyi zino, emmwanyi zisobola okuwangaala emyaka 10, but wano esinga okukola obulungi okuva ku myaka 7 paka ku myaka 2, okubeera nga eri productive, nga ekuwa ogundi omuti gubala nti onogako emmwanyi. So emmwanyi zino otandika ozikungula wakati wa emyaka 3 ku 4 wotandikira okukola ki, okuzikungula. Then emmwanyi zino mu mwaka zibeeramu season 2, osobola okungulamu season 2, naye season kisinziira areas enkuba weba eyimiridde season eyo. So kisinziira, but Africans for Uganda mukimanyi nti tulina weather conditions, tulina fertile soil. So emmwanyi zaffe tujja kusobola okubeera nga tukungulamu season mu myaka emirundi 2. Gwe atalina kufuna ettaka ery'okulima, mukwano gwange mbadde nkusaba noonya ettaka mu bitundu byonna woolira favorite area, okole investment eno, because eno investment for retirement, nti n'oba ogisimbye essaawa zino nga wakajja ku kyeyo n'ogamba omwezi gwange ogusooka salary wange asooka kankwate million 10 oba 20 ngende eyo eruweero kapeeka eyo ngule yettaka oba na kasongola ngule eka zange 5 oba 3, then gwokoleko investment yo. Jjukira zino emmwanyi tezeetaaga kubeera nti oliwo okulabiriza, osobola teyeetaaga monetization y'amaanyi, newabeera abaana 2-3 ku ground basobola okumanyaginga okukipinga emmwanyi zino nga zikola ki, zikula. So zino investment zoteekamu sente zo ne ziba nga zikutte sente, nga sente zo tezenyenya ate nga ziri mu kukola, ziri mu ku producting, ziri mu kukola, the accumulating assets. So nkusaba noonya ettaka mukwano gwange, invest the money, ddayo okuba ekyeyo kyo, wonootuukire okulitayalinga ku myaka 7-8 ojja kubanga uinvestinga ng'olyanga mugagga. Ngenda kuba ndeeta about Eucalyptus kalutuusi, naye ngenda kubaleetera video eyo, but for today let's talk about Robusta. So emmwanyi zino nga bwe mbagambye nti zitandikira okubala ku myaka 3-7, then eka tujja kusobola okukungulamu emirundi 2. Emmwanyi zino eka tujja kusobola okugisimbamu seedlings 1,333, naye katubale 1,300
eka emu. Then eka emu eno process ez'okusobola okulaba nti okiryalinga eka emu eno. Ekisooka eka emu okulima okiryalinga the bush, clearing the bush 1 acre bajja kuba bakujjako emitwalo 10. So if you have 2 acres or 3 acres, which means ujja kuba osasula emitwalo 3 to clear the bush. But it is advisable not to burn the bush, because if you burn the bush, it means you are going to burn organic manures or manure ali wansi. So wona oyokya ekibira ujja kuba oyokyeza manure. So it is advisable don't burn the bush. Either oba olina prison eri okumpi ngeno pangisa abasibe bajje bakulimire at a cheaper cost, but don't burn the bush. So oba ofunye tractor ejja kuba ekujjako emitwalo 10 roughly okulima ekayo. So after clearing the bush tugenda ku mitwalo 10 digging. Okay, digging ejja kubeera ya mitwalo 13 per acre. Clearing the bush, it's not digging. Clearing the bush okusaawa like mulimu emiti biki oyo gijja kuba mitwalo 10. Then okulima digging buli acre bagirimira emitwalo 13. Hope we are together. Clearing kwe kusaawa, then okulima, because tosobola kulima nga mulimu emiti, basooka okusaawa. Then we bamala okulima acre ku mitwalo 10 wonobeera 13. Wonoba ng'ona acres zo 3 kitegeeza ojja kuba osasula emitwalo 39. So digging holes, pitting and planting 1 acre bajja kuba bakujjako emitwalo 22 n'ekitundu, but kijja kudependinga the way you negotiate, but this is the standard range for the acre. Emitwalo 22 n'ekitundu okulima ebinnya biki ebyo n'okusimba. Then a hole should be 2 feet. Ekinnya kino okubeera at least foot 2 okuka wansi. Width oba obugazi foot 2. Tujja kukola 2 by 2, foot 2 by 2, that is spacing. Then spacing you can make 3 by 3 feet. Osobola kukola foot 3 ku 3 oba meter 3 ku 3, that is foot 10 ku 10. But wakola 10 ku 10 kitegeeza acre ojja kuba ojjamu seedlings nga 4-5, because ojja kuba okendeeza nnyo space. But okola foot 2 ku 2 kitegeeza acre ojja kuba osobola okujjamu ojja kuba osobola osimbamu ensigo 103. So after planting, spacing, then tujja kuba tutunulira fertilizers. Ojja kuba wetaagisa like cow dung, poultry droppings, manure. Buli ka 1000 kabeera ka mitwalo 8 ka 1000. So it will depend iko so atekamu like 2,000, 2 roughly 2 over 2.5,000. Buli 1000 ya mitwalo 8. Then seedlings buli nsigo eri ku mitwalo, I mean it's 1000 ya nusu 10 ensigo emu y'emwanyi nusu 10. But usobola okulinda n'ogamba nze kantaming eza government ne bakuwa n'ogenda n'obanga weesimbira nursery bed, n'osobola okubeera nga osavinga singa ofuna opportunity eyo, n'osobola okuba nga weesimbira nursery bed yo n'ogyamu seedlings n'ogenda n'okola ki n'osimba. Then after buying seedlings tujja kwetaagisa esigo 1,300, 1300 seedlings ze tugenda okusimba mu 1 acre. Wano ndi mukuwa ekifaananyi kya 1 acre. So if you have 2 acres, 3 acres, 5 acres, you will just multiply. Then weeding, okuzigogolo, okulima omwaka mulamba per acre ebeera ya mitwalo 12, 1 year per acre. Then estimated cost of planting 1 acre of Robusta coffee ejja kubeera ya $1,000,000
3,950. That is estimated rough amount y'okusimba acre okulima okusaawa okuteekawo manures then planting plus ensigo ejja kuba eggwera mu $1,35,000. So now there is something I want to give you abagenda okulima emmwanyi. There is what we call value chain. I hope every business person, a woman, you know what is meant by value chain. Value chain is controlling the source. Okusobola okulaba nti emmwanyi zino ozifunamu. How? Nti emmwanyi zino singa ebeera it is dry ng'ogikaziza ogikungudde ogikaziza, emmwanyi eno kilo eri wakati between 39,000 ku 15,000. That is a rough picture. Emmwanyi ng'ogikaziza ogikongode n'ogikaza ebeera wakati w'ezo sente oba n'ogisa. Then emmwanyi etalinse oli asobola okujja n'akugulira ku musiri anagamba nze ndi mukugula nkungule. Ndowooza mukimanyi abalimi nti mulimu oli ajja n'agamba nze ntunuulidde gundi buli muti ngenda kuba nkugula nusu nga 5 oba buli muti oba buli kiro. So zino emmwanyi zino oli akugulira ku gundi oba ku nnimiro nga togikaziza nga ekyali mbisi. Mostly kilo bagigula nusu 1,900 ku 22,000. 1,900 ku 22,000. So how do we determine value chain ku mmwanyi eno kugifunamu? Nti singa obeera ogenda kwerimira emmwanyi eno ng'oyagala ogifunemu, okontrolinga source y'emmwanyi eno baleme okugula cheap, kyandibadde kirungi n'oweetegeka n'ogula ekyuma ekissa emmwanyi eno. Nti oba weerimidde emmwanyi yo n'ogikungula bulungi n'ogyoza bulungi n'ogikaza bulungi n'ogipaakinga bulungi then n'ogisa n'ogijjako ebikuta n'ogipaakinga, then gwe emmwanyi eno ogenda kugijja wano ku nnimiro yo ogitwale straight we batundira emmwanyi already eziri processed. Kati wano value chain ojja kuba okotolinze source nti ono yandikuguze layisi nusu 1,900 ku 12,000 because tonaba kugisa. Gwojja kubanga emmwanyi you have processed it yourself, ogigula edinze ogikaziza ogyozeeza etukudde bulungi ekaze bulungi, then gwe emmwanyi ogijja bujja ku nnimiro paka wa like ku factory. So tewagenda kubeerawo middleman ate Masaba asooka ajja akugule ng'ekyali mbisi, then Masaba naye agenda ayanike ate mmale okwanika then nange mmale nkoleki ate ntwale ku factory. So which means wona controlling source ya value chain, gula ekyuma ekinakola ekinabeera nga kisa emmwanyi zino. That is how you are going to benefit from coffee plantation. However much big scale, oba olimye kilo acres meka oba meka, that is the best trick. We are going to look at value chain in business, how we gonna control the source. Tugenda kuba tuziraba topic ejja ngenda kuba mbabuulira how can you control value chain in farming, in every kind of business, in hotel. Tugenda kuba tubiraba. So this is how in a process gyogenda kubeera nga oyitamu okusimba acre emu y'emmwanyi. So acre emu y'emmwanyi mu season emu ojja one season, because mukimanyi we have 2 seasons in a year. So one season ojja kusobola okungulamu let's say kilo what have I wrote? Katugambe nti season emu ofunyemu kilo 2,000 roughly, rough estimate. Tugambe nti mu season emu okunguddemu kilos 2,000. Then tugambe nti singa obadde okontrolinze value chain yo ng'oguze ekyuma kyogwo emmwanyi zo zeeseera, katugambe nti kale roughly ekilo ntugitunze nusu 15,000 rough, which means tujja kuba tufuna eka yaffe in one season tujja kuba tufuna $9,000,000. So ekitegeeza omwaka mulamba we tukungula seasons 2 in a year nga tukontrolinze source ya value chain yaffe nti emmwanyi zaffe tuzipaakinga bulungi
ne batatugula rice dondolo kitegeeza a year ogenda kuba you earn 18 million rough estimate, or let's say katujeko expenses at least let's say 15 million a year per annum. So notice that this is a very big investment banange. Nze ndaba deal wekola banange era mbasaba abasama abali banange temutereka sente, munoonye amataka, musimbe emwanyi, musimbe kalutusi. That is the investment zigenda tubezaawo mu bukadde bannange. Sente temuzitereka ku account. Sente ziri ku account ziba tezikola unless you opened up treasury bills, treasury bonds, or you have shares. So temutereka sente mu bank. Invest the money is the best way to accumulate or live wealth, financial wealth. That's how we're gonna conquer poverty in our life. And let's do this for our abana baffe tubasettingirewo foundation, because abamu ffe tetwafuna mukisa bazadde baffe otutegekera wadde abamu twasomera ku mwanyi ku nte, but it is our chances now. Let's set foundation for our children. See you. Don't forget to subscribe.